Omulungi ngalulira bwe twayogera ku mbeera yonna twagamba nti no tugenda kwongera okuwa ku sex tips oba ku bintu ebimu ebikwataganya mu mukwano. Olwaleero nzize n'ekintu ky'okumala. Okumala kye ki? Okumala kubeerawo okubingi nnyo. By the way, bakyala abamu babaddewo naye nga tamala. Nga tamala ne weebuuza nti n'omuntu wa lwaki tamala? By the way, obusolo bw'abakyala obumu buboola. Maddaba mimi temukimanyi. Mulimu ekisolo k'omukyala nga ne bw'obeera ng'ofaanana otyo oba otya. Nkakasi tobeera nti oli mumpi omukyala oyo toli mu mazisa. Abaami kino tutera okukyogerako, mulimuuko embeera ebola. Nabunyeene eba yeetaaga omuntu n'ogibukala, naddala ku bakyala abamu abalina amatama. Eba yeetaaga n'omubukala n'otuulamu bw'oti, kwegamba n'obeera nti no bw'oyingira bw'oti, obuzimba. Abakyala abasinga obungi abamu ogenda n'obeera nti n'omuyingiddemu naye nga takuwulira. Kati buli bw'oyingira bw'oti n'onyigiriza enje, ogenda okuwulira nga n'amatama gennyininnyini n'ekijanjalo kiwaze kye kitera oluuse obeera ng'akoze nga pampu nti obeera ng'asobodde okusindikiriza n'obeera ng'osobodde okukwataganya kyonna. Nabunya eno y'abakyala esinga okumala wano bwe tuba tutunuulidde ennyo ekika tujja tunuulira ku kika eky'ensinisi. Eno eba yakulanga amatama manene, omukyala alina ekijanjalo, alina akabalaza ke, nga buli bw'ogiyingiramu bw'oti yeesindiikiriza. Yes, in the Kizom Sajom, Tikuno Negus in the Kiz and Olia, a baby, because no Ingra Mukovot, no younger Kusindi Kizakuza, good, no younger, but both metabot and absentee is an absentee, Napsentee is an absentee, and Abba Mubaunga, Nakamo Kazi Chicho, Champulina Monda, it's in Cindy Kiz. Cut your mummy, you edit out. Buli bw'owulira ku ffoosi eyo esindiikiriza ogenda okutuuka mwali obuulira nti nno amazzi gali geegaba gavaayo. Ekyokulala nti amazzi agamala gano gatera nnyo okuluma abakyala. N'ekiki ekigakontrolinga nti gwe omusajja naawe osobola osibamu akabina. Nga bw'olaba nti n'omukyala bw'asiba akabina yongera okukaluma. Kati nammwe abaami abamu bw'osiba akabina n'onywereramu awo beera ng'ayuzayuzanga naye olemedde awo wennyini. Omwami ajja kumazisa omukyala. So twongera okubagamba nti okumala kw'omukyala kwe kwokka y'eba ggoola esooka. Omwami nywererawo ekyokulera omuti guno guwange. Bw'owulira nti n'okutandisa okulagayamu okwataganya kyonna. Tujja bongera sex tips endala nze Kojja Kimbo.